enteekateeka ya gavumenti ya Uganda eyokugaba ssente eri abantu abakoseddwa omuggalo ogwava ku bulwadde lumiima mawuggwe eyongedde okujja mu kigoye weezinga oluvannyuma lwa kabineti okwongezaayo ekiseera eky'okugabiramu ssente zino olwa vulugu eyeetobese mu nkalala ezaakoleddwa ez'abantu ab'okufuna ku nsimbi zino nga embe baminisita bagamba nti bugubugu simulire sanja terijjisa mmere. Ensonda zitegeezezza nti olukiiko lwa kabineti lwalagidde ekitongole ekikettera munda mu Uganda ekya ISO kiddemu okwetegereza enkalala zonna ezabadde zikoleddwa ez'abantu ab'okufuna emitwalo 10-10 ez'abasuubizi wa pulezidenti eri famire ezikoseddwa omuggalo gwa COVID-19. Abantu bazze beemulugunya naddala abakulembeza ab'ebyalo ku nkalala ezaakoleddwa ministry y'ekikula ky'abantu ne ministry ya gavumenti ez'ebitundu ministry y'ensonga za Kampala n'ekitongole kya Uganda Bureau of Standards saaka abannita n'ekitongole kya KCCA n'abalala tyenkalala zaabaddemu abantu abaafedda nga n'abalala baasenguka dda mu bitundu gye baabadde babawandiikidde. Ensonda zitegeezezza Radio kya Ssente President Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa yalagidde ekitongole ekya ISO kyetegereza enkalala zonna mu nnaku ssatu okutandika n'olunaku lw'eggulo anti bulijjo omusajja nkeretanyi bw'ogitega amenvu eri abibombo. Ensonda zigamba nti mu nkalala ezaakoleddwa okwabadde amaka ag'abantu 15 mu Kampala agabadde ag'okufuna ensimbi zino ekitongole kya ISO kyazuddeko abantu abatuufu 14 bokka ng'abasinga baabadde bakyamu era nga baateredwa ku nkalala zino mu ngeri ya kifere. Kino kyatiisizza olukiiko lwa kabineti ne lusalawo enteekateeka ey'okugaba ssente zino ebadde ey'okutandika olwaleero eyongerweyo okutuuka ku nkomerero ya wiiki eno okusobozesa enkalala entuufu okufulumizibwa ekitongole ekya ISO nga kiri wamu n'ebitongole ebirala ebyasooka okuweebwa obuvunaanyizibwa ku nkalala zino. Baabatuuze babadde batandise okwesunga okufuna ensimbi zino ezigenda okugabwa ku ssimu oluvannyuma lw'okutegeezebwa nti zibadde zitandika lunaku lwaleero so nga bulijjo ky'otonnalya tokyesunga ng'ettooke ly'emmanju osanga baali tekiro. Embeera eno eyongedde okwogeza abakulembeze ebikankana ku nteekateeka eno ng'omuloodi mmeeya wa Kampala Haji Salongeri Yasirukwago agamba nti bino byonna baabirabirawo mu kusooka olwa gavumenti okulwawo okuteeka abakulembeze abalonde mu nteekateeka ez'okufulumya enkalala zino ng'ate be bamanyi abantu abali obubi. Oyo yenna vulugu yabadde asuubirwa okubaawo kubanga ebintu tebaabikwata mitendera mirambulukufu tewaliwo bwerufu kasita baatuuka ne bagambye abakulembeze abalonde Lord Mayor, ba Authority Councillors, ba Mayor ba Magombolola, abeero si, baba jimu system, yokukola enteekateeka enkalala ezo, ne bagikwasa simanya ba RCC, simanya ba DISO, ba PISO, ba VISO, ne bagikwasa ba Town Clerk, olwo Munnayuganda yali alaba ekiddako, era nga kye kino, yoyo vurugu, aba abantu si balonde tebamanyi bantu tebali mu byalo tebalina kye bamanyi bali ku mulyo katusuubire nti abakoze vurugu banaakwatibwa bakanga vurwe bannakampala abafiire enjala mayumba bo bakole batya. Ye meya wa munisipali ya Ssaabagabo Makindye ye Godfrey Ssemwanga Kabuzi agambye nti vurugu eyeetobese mu nteekateeka eno yandiviirako abantu obutafuna mu nteekateeka eno nga gavumenti bwe yasuubira nga kwandibwa okutengejera obusangaasa bw'oluwanga obulamu. Abantu abali mu target group abasinga n'essimu tebaziina nabaddeko mu geti ezimu ng'abantu bagamba bewandiise naye nga omuntu akulagira dda nti yeetabeeranga kuna ssimu kakati obanga ogenda kuyamba abantu ab'ekikutu ekikula nga kino nsuubira kizibeera kizibu nnyo okubatuusaako obuyambi obuyita ku ssimu. Ekyokubiri enteekateeka yennyini abantu be baagambye abeemiruka batawuni agenti ne batawuni clerk tebali ku ground tebamanyi bantu bano ndowooza kyetaaga okukyusaamu gavumenti ekkirize nti abakulembeze ba wansi balina omugaso gy'eri mu insidenti ng'eno abeero sinaffe bennyini nga bammeeya twalibadde tugiyambako kubanga ssente tetulina we tugenda zikwatirako teyinaku we tweraliikirira titugenda kukwata ku ssente ze ze mukulembeze munaffe president akkirize tubeere mu kintu kino tumuyambe bwabanga wakutajetinga abantu bano batuukako. Ye meya w'ekibuga Masaka Florence Namayanja Mukasa agamba nti vurugu ono yalabikirawo mu nteekateeka yonna embeera bwe ziyongezeddwayo sikyewuunya nga meeya akulembera ekibuga tewali muntu yenna yantuukiridde kuŋŋamba nti twetaaga kino oba tuwe kino biwulira buwulizi kati ate ne mu kyetugenza okufuna nti n'abantu ababadde bateekeddwa ku nkalala si beebo abalina zibaako
kati kisinga ko okwetegereza ensonga eno abakulembeze batu involving elino toyeza gamba town clerk atalina muntu gwakikirira talina kitundu kyakikirira abamu bavudde na mbitundu birala ne bajokola emirimu ene ewaffe n'olwekyo nze ndowooza nti entereeza y'abantu abalina okufuna mu kino eteekwa okwetegerezebwa. Ate ye Emmanuel Serunjojo w'eddembe meya wa Kawempe agamba nti vulugu ali mu nteekateeka eno yeeraliikiriza abakulembeze okutandika okugabira abantu baabwe emmere nga bwe balinda ebya gavumenti. Agenti kino kyo bagenda kukikola nga bwe balindirira embeera eddako. Twalaba ebintu bye baakola lulinga ensimbi zonna zaabulankanyizibwa naye ne kakati byatandisedde okweyoleka abantu bali ku projects zaabwe tebali mu kuyamba abantu ate n'abakulembeze nabo abategeka nabo ne bagaanira ddala okuteekamu abantu abalonde eyo enkola yafudde nga yakatandika. So nze nkakasa nti kye bakoze tekina kikigenda kuyamba abantu. Abakulembeze tulina kwerwanako okulaba nga tuyamba abantu baffe oengeri y'okuwaamu abantu ensimbi abagenda okufuna abantu ba Luganda bakona ba mikwano mu bintu ebisinga obungi. Bwotunula Kawempe bagambye town clerk atanaba na kuweza myaka ebiri ku division mbu yaawandiika abantu ne basuula mmeeya. Obwakabaka bwa Buganda bulabudde abantu bonna abaneesisigiriza n'okwesembereza ettaka ly'Obwakabaka bwa Buganda mu bumenyi bw'amateeka tibaakuwangulwa mu nkola ennambulukufu nga buyita mu mbuga ez'amateeka. Yabuvuddeko kamishona w'ebyettaka Kaluhanga John yasalawo n'ayimiriza obwannannyini obwa Benoni Bulola Kuteesa ku mbuga y'essaza lya Kabaka erya Mawogola ng'ono yali yatwalako ettundutundu ku ttaka eryo nga yagamba nti lirye. Munnamateeka w'ekitongole ekirondoola ettaka ly'Obwakabaka ekya Buganda Land Board Dennis Bugaya agamba nti enteekateeka y'abantu abeesenza ku ttaka lya Buganda awatali kusooka kuweebwa lusa esukkiridde nnyo kyokka ng'asabye Minisita omujja ow'ebyettaka Nalule Judith n'abakoba ensonga zino azirwanyise. Munnamateeka Dennis Bugaya agamba nti Obwakabaka bwa Buganda bweteefuteefu okukolagana n'abantu abaagala okukolagana nabwo mu by'ettaka mu mateeka awatali kusooka kusika muguwa. Obwakabaka bwa Buganda bubadde mu kusika omugwa n'obukulembeze bwa district y'Essembabule asalawo okuzimba ekizimbe Ssaabasajja Kabaka w'akuba embuga bw'aba alambula essaza ly'e Mawogola naye ensonga ezo twazimaliriza naye ate tuba tukyali awo ku ggombolola y'emijwala ne wabalukawo ate era ensonga endala omwami ono gwe twogerako n'agenda ku ggombolola eyo ne yeesalirako yiika eziwera 36 kugombolola eweza obunene obwa yiika 49 ye n'azeewandiisaako mu kyapa ne yeewandiisaako ye nga omuntu. Kirungi nti minisita waffe omupya honarebo Nabakoba w'ebyettaka ensonga eno naye abadde tusuubira nti agirondoola. Dennis Bugaera nnyonnyodde nti ebizibu by'ettaka mu Uganda tebiva ku ttaka lya Bwakabaka oba ttaka lya mmayiro wabula abantu abeefuula abatagambwako abagenda bakola effujjo ku ttaka awatali kubayimiriza. Waliwo abakolerawo nga bakolagana n'Obwakabaka mu mirembe nga tebakayana nako naye kaakati oli n'agenda n'afuna ekyapa ekya freehold bw'afuna ekyapa ekya freehold n'akikozesa ate okukola evictions ate ng'akozesa n'amaanyi agalimu oluusi abakuumaddembe. N'olwekyo tusuubira nti issue y'ettaka lya Buganda si issue ya mayiro, si mayiro yireese ekizibu. Ekireese ekizibu butagoberera mateeka, kugezaako kubba, kugezaako kumpanya ttaka ng'abantu bakuba ebyapa ebya freehold ewali ebyapa bya mayiro aye ne bakozesa ebyapa ebya freehold okugezaako okugoba abantu abali ku ttaka ly'Obwakabaka. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa. Dembe lyo ery'obwebanga. Kimenya mateeka kampuni etwala abantu ebweru okuyimirizibwa gavumenti kyokka n'esigala ng'ekola emirimu egy'okutwala abantu ebweru mu nkukutu nga munnamateeka Usama Sebuufu bw'annyonnyola. Etteeka likkiriza okusazaamu kampani eribateekwa tetuukiriza bisaanyizo oba eba ewulirizibwa n'esangibwanga libadde ekola bibadde bimenya amateeka era bwe kisigala ng'ekola ekintu ekyo eba ate etandise okukola human trafficking oba okukusa abantu ekintu ekimenya amateeka etali ga nsi eno yokka n'ag'ensi yonna.
Akachiko ka seteseleza akakuba tochi mu bakulu president baba alonze kaddamu okutuula enkya ya leero okusunsula ba minister babiri abataasunsulwa nga baali balwadde bannaabwe abalala lwe bayita mu kakungunta kano omwezi oguwedde. Bano kuliko Wilson Mululi Mukasa minister w'abakozi ba government ne Johnson Mulimba eyalondebwa nga minister mbezo w'ensonga z'ensendala. Okusunsula kwa bano kwa kubaawo saawa 5 ezenkya ya leero ku parliamenti era fayiro omuli ebibakwatako zaaweerezeddwa ku parliamenti anti bulijjo konoowe katoka linda kusaaba ttaka. Ye Alice Kaboyo president gwe yalondanga minister omubezo w'ensonga z'eruweero wabula akakiiko ka parliamenti kano ne kamugoba olw'emisango egy'obulyake egyamusingisibwa era erinnya lye terirabikidde ku ba minister abagenda okusunsulwa. Wabula ensonda mukachiko kano zitegezeza nti omukulembeze wa Uganda General Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa yandiddamu n'asindika erinnya lye eri akakiiko kano saawa yonna okubasaba okumusunsula ng'agamba nti bulijjo eriiso ly'omukulu awaddugala we walaba. Alice Kaboyo mu 2012 yakkiriza mu maaso ga kkooti ewozesa abalyake n'abakenuzi nti yeenyigira mu vulugu eyalimu okubulankanya ensimbi eza gavi ezaali ez'okulwanyisa akafuba siriimu n'omusujja gw'ensiri. Ba minister abagenda okusunsulwamu olwaleero bakwegwatta ku bannaabwe abalala 17 abataalayizibwa omwezi oguwedde balayizibwa ku bwa minister ku lwokuna lwa sabbiiti eno anti bulijjo kiribedda mmese ya kumutala. Ssaabasajja Kabaka maaso mooji ebigambo bye byankizo gye tuli. Twagala okujjukiza abasajja n'abalenzi mu Buganda obukulu obw'okukuuma n'okutaasa ensi yaffe okuva mu matigga mweri olw'ensonga z'obulwadde. Tusaana okukolera awamu ffenna okulwanyisa siriimu mu Buganda ne Uganda okutwalira amu. Ekisinga okwewuunyisa tulina we twali tutuuseeko emabega naye kati tuddiridde, kale tugezeeko nate okwenyigira mu lutabaalo olw'okulwanyisa endwadde eno. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basafama gakutuusibwako pikipiki TVS 25 eyajja okugobako obwavu kati nno gyeyune okuva mu Uvrage ebanda. Ekibiina ekiddukanya omupiira mu Uganda ekya FUFA nga kikolagana n'olukiiko oluddukanya liigi y'ababinywera eya Uganda Premier League bakakasizza nti bakwasa kiraabu Express FC mukwano gw'abangi ekikopo enkyanga 8 olunaku olw'enkya. Omukolo ogw'okutikkira Express mukwano gw'abangi ku bwannantameggwa bwa liigi eno gugenda kubeera ku kitebe kya Star Times nga bano be bavujjirizi ba liigi eno ennakasero mu nkola eya science okwetangira Lumiima Mawuggwe nga 29 omwezi ogw'edde olukiiko olw'okuntikka olwa FUFA lwalangirira Express FC ku bwannantameggwa obwa liigi eno oluvannyuma lw'okuggalawo liigi eno nga tewedde olw'omuggalo gwa Corona mu kiseera nga kiraabu zaabadde ziwuzaayo emipiira 3-4 liigi eno ekomekkerezebwe. Liigi yagaddewo nga Express FC gikulembedde n'obonera 5-8 era ekikopo kino yakiwangudde omulundi ogw'omukaaga okuva lwe yasembayo okukiwangula mu 2012. Newandibadde nga Express egenda kukwasibwa ekikopo kino Vipers yakiwangula sizoni eyayita mu mbeera bw'eti teyakwasibwa kikopo kino olw'obutateekawo nteekateeka nnungamu ng'ey'omulundi guno. Ebyonga bikyali awo ttiimu ya Uganda ey'omupiira ogw'ebigere ey'abazannyi abatasussa myaka 23 eya Uganda Cobs ekubiddwa Saudi Arabia goolo 2 ku kiiso ky'embuzi mu mupiira ogw'omukwano oguzannyiddwa mu kire ekikesezza olwaleero. Uganda Cobs ezannye emipiira 2 ne Saudi Arabia nga n'ogwasooka ttiimu zaalemagana nga mpaawo ateebye munne era emipiira gino Uganda Cobs egigendereddemu kwetegekera mpaka eza Sekafa Senior Challenge Cup ezitandika nga 17 omwezi guno mu Ethiopia. Mukatundu kuno kwe kwaffe neno neza ffe eza wano. Abanyoro bakiza Kabaka Nakibinge ensumika ne bamutta n'ejjerye lyonna ne baligoba nannono bw'akomawo mu lutabaalo Obuganda ne bukkiriza agirenga abufuga mu kifo kya Kabaka okutuusa lw'alisumulukuka kubanga Nakibinge we yakisiza omukono nga nannono alinettu. Abaganda baali basuubira nti omwana nannono gw'alizaala ng'asumulukuse yalifuuka Kabaka kyokka bwe yasimulukuka ate yazaala mu mbejja ate era n'aseerera mangu bw'atyo nannono n'asigala ku bbumbu nga ku ye ab'engo kwe baava okutuuma erinnya Nabulya okutegeka
yategeeza nti omukyalo owengo yali alidde ku Bwakabaka. Nga tugenda mugebweru, soko jukire bino. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri mukaaga, omwezi ogw'omusanvu ogwakasambula omwaka ogw'enkumi ebbiri mu abiri mu ogumu. Bwe lwali bwe luti mu 1897 gy'emyaka 13 egiyise, Ssekabaka Kiwa Mirembe Kirevu Ntende Basammule Kkere Mwanga II yalangirira nti yali ajeemedde abafuzi b'amatwale Abangereza era n'abalangirirako olutalo. Kabaka Mwanga yali awakanya eky'abazungu okumulyako ensi ye nga ye atunula butunuzi, era olutalo lwakoya okutuusa abazungu lwe baawangula Mwanga ng'ali mu bitundu by'e Buddu n'addukira e Bukoba Tanzania, omulabe gye yamuwondera ne bamukwatirayo ng'akyali mu bujeemu. Kyokka abawambi Mwanga yabatolokako n'akomawo e Buganda n'abalwanyi abataamulyamu lukwe, kyokka Abangereza baddamu ne bamuwangula ne bamukwata n'omukama Chwaka Abaleega owa Bunyoro ne babawangangusiriza essesere Mwanga gye yakisiza omukono mu 1903. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga. Mutabani we yali omukulembeze wa Mali, President Ibrahimu Keita, nga ye Kalimu Keita, poliisi y'ensi yonna emuyisizzaako ebbaluwa eziragira okumukwata ku misango gye yazza anti bulijjo ekiwola bakikwasanga eddiba ly'engo balyesiba mu kiwato. Poliisi ya Interpol omwana ono Kalimu Keita ow'emyaka 42 emwetaaga ku by'okubuzaawo munnamawulire ow'ensonga Birama Ttule mu 2016 nga mu budde obw'amaanyi g'obuyinza gaali gamuwala nga kitaawe yali mu ntebe nnene. Kalimu Keita era yali omubaka mu Paalamenti, munnamawulire Birama Ttule eyabuzibwawo yali amunoonyezza kufuna kyagamba ku mboozi emu gye yali awandiika gye yali agenda okufulumya ng'erina ensonga enkulu z'ekwatako, era nga munnamawulire ono awo ebibye webyakoma obulamu ne bumufuukira kkomekkome ng'erigenda ebubebbere. Kooti emali omusango zaaguvuvuba wabula omwaka ogwedde abajaasi bwe beesuula mu jjulume ne bajja President Ibrahimu Keita mu kubwa pulezidenti n'omwana Kalimu Keita yadduka n'afuluma Mali, ngawo nno poliisi y'ensi yonna we yatandikira okunoonyereza ku by'omusango guno kukubulawo kwa munnamawulire, era ng'okwo kwesinzidde okuyisa ebbaluwa eziragira nti buli alabye ku Kalimu Keita amukwate agenda nnyonnyole munnamawulire gye yalaga. Agavuda mkunonyereza wano kuchaba safama gagano. Mumawulira agebya science abakugu bakizudde nti okuteeka obuzannyo zannyo mu byensomesa y'abayizi tekikoma kukuba kya mugaso eri abayizi mbibiina ebya wansi okwagala okusoma, wabula nti n'abayizi matendekero aga waggulu nabo kibayamba okukwata ebyo ebibasomesebwa. Abayivu abasomanga n'abaana abatayagalanga kuwandiika ng'omusomesa asomesa, nga bwe balaba omusomesa ajja ne balyoka beefuula abawandiika mu kitabo, okunoonyereza okwa luno okujja bakoledde ku University of Colorado mu America ne balondoola abayizi ba university abali wakati w'emyaka 23-83. Bakalimagezi bagamba nti obuzannyozannyo gamba ng'obw'ekibobbo kiri mu nnyumba akanzaali kali mu kkooti, nti mu ngeri ey'ekyewuunyo buleetedde abayizi ba yunivasite okukwata ennyo ebibasomesebwa, nga n'ebibiina eby'abasomesa abalimu omuzannyozannyo bijjuza abayizi baba tebaagala kuseguka n'akatono. Kataba bamanyi abeenyigidde mu kunoonyereza kw'omulundi guno omugezi Dr. Lisa Forbes awabudde nti ensomesa y'abantu abakulu era nayo erina okukyuka ebintu bibeemu omuzannyozannyo, abasomesa bwe baba nga baagalira ddala abayizi bategeere bye babasomesa nga tebakusula bikusule. Bannaffe, amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze, tova ku laadiyo ey'obujjajja.